Debbie, thank you so much for last night. Remember, you are people, we love you so much. Alimba, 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 alimba. Lwaki mulimba abantu? Kati ayo temukyerabisa, muli kwerabisa bwerabisa. Lwaki mweswaza? Mugambe kimu abantu ekyabatuuseeko, wetonde. Abantu basobole okununula, mwenunule, ate muli mukubuzaabuza abantu. Kamba wa update entuufu. Muleke kulimba abantu. Spice Diana okoze posti leero, ne Vibe Yuji mukoze posti leero. Mutaddeyo ebifaananyi ebisukka mu mukaaga mukaaga naye ng'ekifaananyi kyekimu. Kamba gattire baganda bange mulabe nze bano mbaliko ate mbeesobolera. So yonna ngenda kugiba wamunda ne wabweru. Katugattemu. Tunuulira posti ya Vibes yino. Eriko ebifaananyi mukaaga mubiraba. Katubale ebifaananyi mukaaga bino naye ng'ekifaananyi kiri kimu. Mwetegeza omuwala wa White ono. Kifaananyi ekisooka bye bapostinze. Ekyokubiri era wuuno mu White omuwalayo omu gwe njagala mufokasingeko. Era wuuno mu kyokusatu ekifaananyi Spice Dana byapostinze ne Vibe. Era wuuno wano omuwalayo omu mu kifaananyi eki kye balina mu bakuŋŋaanye mu maaso. Era omuwalayo omu wuuno ne Spice Diana. Era stiru mu kifaananyi ekirala era balina omuwalayo omu mu kadresa aka White. Era wuno wetugatamu abantu wa 20 tugende wa Spice Diana ku postiye. Era yomuwala yomuyoyo kifana kimu kye bazunza. Chicho wetegereze mabega nzuminzeyo je batakubye bifananyi nga wakalu waliyo babanga le bayindi babasanze mu bala kuba bagikoze sabuli lunaku ne bibayingide te babimanyi abana Uganda baganya okulinya ye wa mama birungo byebyo. Bien balaga ngenda kuba wa update mpaka show egwa tuko kudde Kampala imbire muwozi abana benchuka chuka tebali nyeyo bagambe ekintu kimu Spice Diana twagala Bobi yanga bamukwatira wo what next wagende wa muwozi toinacho wa munyega teri yali nyeyo era bafunye obo buwala wala nga obulabye ne bakukuba bifananye byenjawulo bibali okuzunza muri kwekaza ekivulu kyaganye. Olinge yabadde ku birthday party Spice Diana olimbo okakasiza amaanyi g'abantu okakasiza nti abantu bakoweza embizi ze muzungira mweze zenyalemu mukakasiza nti abantu bakowu bantu mu abantu be muzunga nabo babibi kolimo ensegenda kubabolamwe ensegenda kubabolamwe mwesonyiwe ekifamily ekyo mwesonyiwe group ya mu 7